Yes, ku PROJOURN Media atuma tuye omukulu Bobi Wine yayongedde okulaga essanyu lye oluvannyuma ate olw'okwerisa enkuli nabanga yesobodde okubaako engeri gy'awangulamu nti bwabulwa mu mbeera y'okubanga amajje gasobodde okubanga gata ng'eyeba comrades bana okuva ate mu military court oba giyite detention center gye baali basibibwa wali e Kitalya era nga mwatu okumala emyaka ebiri nga tebalina musango yadde n'ogumu gwe baali bakoze. Mu bano ba comrades mwabaddemu Ronald amanyiddwa nga Ronald Mayiga kw'otadde ana Richard Nyombi, Shafik, Ngobi, kw'otadde ne Kenneth Kamanya. Bano kigambibwa okuba nti ate mwatu ate batandise okubanga batebwa olunaku olw'eggulo era mu mbeera eyo banyonyodde engeri gye babakwatamu ng'era mwatu tewoomya yadde eddigobe era nga bonna kigambibwa okuba nti batulugunyizibwa mu mbeera etiisiza ddala nga bulijjo bwe basibye ate mwatu bazze bakola era nga kigambibwa okuba nti waliwo neyayina kye bayita minzaani waliwo gwe bateekako minzaani wansi ku majiige ku busajja bwe bamusako minzaani endowooza owulira ate ebigambo ate n'ebintu ebyalinga mu kutulugunya abantu wano omulala yakubibwa n'atuukako ne mukoma mwatu Bobi Wine agamba stori za bano woziwulira oyinza n'okaaba amaziga kubanga zo zitiisiza ddala ndowoozaobulira naye basobodde okuba nga bateebwa era nga bambi essaawa zino bagezaako okuba nga badda bujja bagezaako okuba nga beetereza okuva mu mbeera eyeekomera naye nga bano tebaalonzeronze basobodde okuba nga ate bagenze wa mukulu Bobi Wine wali ewuwe emagere ate basobole okuba nga ate boogeramuko naye bwe bamunnyonnyola buli kimu nga bwe kyatambula era mu mbeera eyo Bobi Wine essanyu limutta kubanga bambi ba comrades bano bateereddwa ku PROJOURN Media eba updates ze tuba tukutuusaako likinga commentinga era o subscribing ku mukutu.